Kalugende ko mutabizi tulaba olunaku olwaliro agamba kiki kyalina kiki kye tulinawo olunaku olwaleero kale Kamulegeya wanjisebo osiibye otya gendisebo bampise kadima na manja ne kabogozo oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki nesebo wabadde otugambe tukubireko mbeera ki mbere yantuukako naye niwe omugaga wenkola bamuzeeyisa ebbaale naye nga womanyi nti embeera y'obuntu ali nkolawo waliwo omwana eyaliwo omuwala wali okolawo ki nali nyamba ku muwaka ngaawo mukozi n'obaawo omuwala yaliwo ne tukwatagana mu mbeera nemukwana nakkiriza omuwala ng'omuwala naye yali mukozi munno oba omuwala yali wawaka nga muzeeyi yamuzaala naye omuwala kale nga womutunuulira olaba ng'emyaka ng'agiwezezza nemeka n'omunaana naye nga netukkiriziganya mukulu n'abimanya mukulu Sebbaale nangobayo waka naye ng'omuwala gwe mweyagala omuwala ali yeetuuse oba yali muto ekituufu omwana emyaka gyali giweze twagalana nga wemanyi oli musajja munnange mukulu Sebbaale bwe yangoba angobereza ebigambo wano wammanga aŋŋamba genda olabe ennaku y'ekikazi nekifaananyi kya siriyasi n'amazima mbeera gyendimu ya mulembe wadde omaze ebbanga ki ng'ovuddeyo kati mwaka gumu mwaka mbeera ki gy'olimu gy'ogamba nange mbeera gyendimu nga tenyumizika bannange naye bannange wali wagambye tukkubire otunnyonnyole nange embeera gyendimu amazima nsaba munyambe embeera gyendimu omanye omusajja kati ndi musajja amazima gakuba kiswaza notamba naye nina amabeere kati buli muntu abeera n'amabeere nedda bakugagagesa nina amabeere ag'ekikazi manye okuba nga nina amabeere nga gansiwa n'okunsiiwa amabeere gageze bwe gati n'okuleegandeega nakuba sagala nnyo bantu kundaba oleega leega kakati kamulegeya tewagayina kuva mu muto gajja buzzi mabeere gano nzijukiramu ekigambo kyeyaŋŋamba kigenda olabe ennaku y'ekikazi teeka yembeere n'amazima naye simanyi kyakukola nabitwalanga ebyokusaaga naye amazima amabeere gansiwa mbeera amabeere ne gansiibwa naye oba weetegereza bubi nga wagayina kuva dda amazima amatuufu amabeere saagalina amazima kasana mayizi okwebaka ku muwala we amabeere ne ganzigira amazima londa mu ggulu nenzijuka ekigambo kyeyangobereza oliko ekyo nze Kamulegeya ompulya bulungi esebo naye omanyi okuba nga ngenda ne mu nsonga z'ekikyala ogenda ne mu nsonga ngenda ne mu nsonga ng'ovudde ku ekyamabeere nani kikumidde neebuzaabuza nenyambala bijaketi byange naye omanyi nti ngenda ne mu nsonga z'ekikyala kaakati bannange simanyi nakumanya kati bw'ozigendamu nesebo kukulu otya amazima amatuufu iza kugereza kubanga gwe toli mukyala nti kugereza engeri ensonga gyenzigendamu naye amazima kimanyi bulungi ziri musajja bwe ngenda mu nsonga ziri sinanga egyeneepaadinga sinanga egyenkolaki era mbeerawo obeezi nenninde ennaku zange ne ziggwako wali ogenzeko ewa muzeeyi nze amatuufu mbadde sidanga mulaba naye lumu ngezaako ne muntya nnyo mukubira essimu naye amazima ne mukubira essimu ampuliriza buwuliza byenjogera omaliriza waba nnyanda ekinene nnyo nambuuza omaliriza byoyogera nanzijjako kati oyagala tumugambe tutya badde nsaba amazima nga bwe nkunyonyodde embeera yonna gyendimu ey'amabeere ganuma gakola gatya n'ensonga ziri ze ŋŋenda mbadde nsaba munsabire
ansonyiwa embeera yonna nkooye munegayirireko nkooye embeera eno ey'ekyala gye ŋŋenda muddala ensonga eyo empisawo bambi Kamulegeya tutuuse okusaasira kwaffe gy'oli nyesebo katumukubireko tulabe kyanaagamba tumwegayirireko tulabe nnyo neyanzeego mukama yaba abatizaawo naawe mukwano weebale nnyo tova ku biiti owulire kyanaagamba kale mukwano byampuna bambi ngaalabye ndakola atya osiibye ota ssebo gye tuli ssebo oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki bampise kadima namanja ne kaboggoza kaakati ekitukubisiza essimu waliwo omuntu ali mu bulumi bamuyita Kamulegeya yali akola ewuwaawo essebo kaakati Kamulegeya bambi yavaawo n'omugamba simanya agenda tesitinge ku nnaku y'ekikazi yamera amabeere agenda ne mu nsonga kwegamba ng'embeera emususseeko Kamulegera oyo ekyo kikyali kitono naye nga lwaki akyalozeza ddala ku bulumi bw'ekikazi ate kambabu n'okuzaala agenda kuzaala ye atazaala atya omusajja linda kakirindirira ajja kiraba wangi ajja kiraba ate yankola bitono linda kakirindirira ajja kiraba ateeka okuzaala muzeeyi kati kangubuulire mutabani oyo kalabe okubonaabona abakazi ke bayitamu wangi ala muzeeyi nga mukambwe maama muleke muzeeyi kati asoboka omuddamu abimpeddeko